wasenga gye nali nagenda. Wali wagenda wasenga awo? Kola yoji. Kyokka naawe. Era byeyagala nkugambe kyogala tobimanyi. Bye byali byakutwala. Nange. Ate oba onaakula ki nga senga waakula. Nga weesiimye maama. Nze maama ayogerako bwogezi mbu ŋŋendeko ewa ssenga wange eyo simanya biki. Nze siina gye ndaga. Nze nja kubeerawo wano. Kyogala gwe tonnaba? Nze sinaba genda wa ssenga wange. Oba kati olinda ki? We naaba njagala njagenda. Omanyi nze saagala kuvaawo wano. Nze neyo ssenga nze zambonyabonya n'okumbundya n'omuti omanyi mukambwe. No wange nno mukambwe naye maama natuuseeyo. Nze owange mukambwe mutya. Era notera ogendeyo kuba kati ye waaba ayagala ajje naye nze sijja kugendayo. Se namaliriza munne buli kimu. Banaye obadde obuze. Ndi eyo. Obadde obuze. Nga mwana gwe si byangu. Kiki ati? Si byangu naye namaliriza naye naawe. Nja maliriza. Ankubuuze. Ye Kiddu ali ati? Tombuulira naawe kati bantu bonna boyinza okumbuuza era ombooza Kiddu. Kuba Kibirige ye mulabyeko. Tombuulira naawe Kiddu. Ate kikingonzera muno. Nze Kiddu nze tukyali ba mikono na Kiddu n'oba tokimanyi. Ate mwava. Ate naye woba wakomyewo Kiddu mwewale. Sokoli. Mwewale omwesonyi kuba talina makulu oyo gw'olaba. Ate yakoze. Tategeera. Kuno ku kyalo yafuuka mubbi. Naye nawe towaayiriza musajja era buli yafuuka mubbi oyo musajja waawo ogwo guvubuka ogwo gubbi. Sokotereza omutwe kusibe nga wonyumiriza. Yafuuka mubbi. Togira nnyo. Mpola mpola. Kiddu yafuuka mubbi. Okimanyi yabba eggaali ya Kibirige. Tufudde ffe. Yagibba. Eya Kibirige? Teyakoma ku ekyo. N'agwa n'eddalu oyo tategeera. N'atambula ku kyalo ng'ali bwereere. Ate nkulimbira eki. Yetwale luli yali nga tuli mu kulima eri mu nnimiro eri wansi. Najja n'atuyitako ng'ali bwereere. Yakuswaza bw'atyo. Olaba nawe olaba nti yanswaza. Tomanyi na kye nayitamu kwolwo. Nga kati ombuuza Kiddu oyo aba ategeera oyo. Ale naye atuswazizza nnyo. Mbasanze eyo wansi ne Kibirige. Era sebo nanneeyogerezaako era ayagala tuddemu tukwatagane. Nze naawe kale bannange sisobola. Gw'olaba ng'ategeera ku kyalo. Temuwulira naye tategeera. Talina kyasobola kukola. Naye nno okimanyi nti wawona? Nawona naawe. Senkubuulira nze sokolegana na musajja alina mpisa bwezi. Era mwewale nze nkubuuliddeko. Maama. Naye engeri gy'ozze naawe ojja kwerabirako. Bwe sitabadde maama ate bibadde bingi ku kyalo. Mbasanze ali nno Kibirige no tekirina buzibu. Sikirabamu buzibu lwakuba twagaana okukwatagana nze sikyali wange bulungi. Temulinaako buzibu naye. Mwaba badde ku kyalo. Gwaludde ku kyalo kuno gwamanyi buli kimu. Simulinaako buzibu naye. Nedda. Sikyayagala. Kiddu kwe nakomye. Kambere ne mama wange ne taata wange ne bazaawedde. Naawe engeri gye wazze. Kati nkulimbe ki? Engeri gy'oyagalamu Kiddu ggwe. Ojja kulaba. Ekyo limba mulala naye nze tonnimba. Kibirige wamusanze oŋŋambe wamulabyeko. Nabadde nva eri ne musinkana awo mu kkubo ne mubuuzaako. Mu kkubo? Mu kkubo. Ate ki? Tewali kyamaanyi wabula kumubuuzaako bubuuza. N'ekigwo. Omwamaliriza. Ate kati kiki ky'oyagala okumanya? Just kwebuuzaako bwebuuza. Kwebuuzaako. Mwe mwali temukwatagana na Kibirige. Ebyo tubireke. Naye ng'era twebuuzizzaako bwebuuza. Ekyo n'ekiggwera buli omu n'akwatagana. Gwe nkweka era tujja gamanya ate wano ku kyalo kuno waliwo atamanyi amawulire nga gatambula. Gwe gatambula naye nga kyenkunnyonnyodde kyekyo naye nga tewabaddewo kyamaanyi. Naye naawe osiba mpola mpola nze banaatera okumpita. Munne tompapya wazze ng'oyagala kusiba. Nze nino ogenda eri okunoga emmwanyi. Nkimanyi naye kakkana. Era anti oyagala kunyirira muntu gwe kakkana. Nsiba mangu. Kati no nnyumiza ku mboozi okubibadde ku kyalo ebirala kuba engeri gye sitabaddeyo. Nze Kiddu ezo emboozi za Kiddu zonna zimaze. Mpozi nakale namulekedde kano akawala kano ka Ato. Sooka olindeko. Ate kiki? Kati gwayagala? Baali beeyagala.
Tomanyi no kyali ku kyalo kuno nno nze kubuulidde wootabadde kate twettire mu nnimiro nga ngenda okunona ngambadde ensubwa bingi ate akaana kusibo nga keesiba ku kiddu aye nekiddu ayika yannimba yali akaagala ebyaddala mukwano gwe mwali mwina omungi nange neewuunya kiddu yakuwa n'akaakaana n'akaagala omanyi akaana okasanga kawaana kiddu gwe wakasanga nga bakakali mu kuwaana kiddu eri wansi kaganyumiza bazaawedde kyenakakola tuweekuba amanyi naye nti twali mukazi mwangu tuweekuba mpaka waabwe atwala nti n'omusajja omwagala duli dekakati naye weeyisaako sina gye mwagaza mpozi ng'oba omwagala engeri gyako nsobola omuku tali muntu asobola kwogera bw'atyo naye nga nasobola ate kati nkubuulira bw'owuliza kyaliwo ekyo kinnimba naalufi era mujja mala muddiŋŋone sisobola bw'aba kiddu sisobola kale ate oba namukoowa ne bwakola ki kiddu talina kyasobola kola kati wetukola ki yadde talina kyasobola oyo juzi yagenda n'antwala eri nga nnonya ensuwa ya taata yali ebuze nga omusota tegugenda ku nsuwa yange ngamba kiddu ajeyo ensuwa ng'agijjayo ensuwa yamulema okujyayo mbw atya omusota anti naye omusota naye kennyini era wali ogwo nange nali ngutya kati wali ayagala ye gumubojje nze nga tegwambojje yagana okunnyamba oyo kati ngamba mbona oyo musajja kati n'onyiiga era nange nanyiiga era nakomekereza omusota nze ngwe nkubidde ng'ali awo ayimiridde naawe naalo onyiiganyiiga nnyo kati oyo aba musajja kyatasobola kunnyamba musajja akwagala ekyo ky'oba omanya sirina kyemwagaza weeyisizaako wano eno naye ng'omusajja omwagala ekyo ky'oba ekolawo nali musonyiye naye bino byagenda yeekolakola ku kyalo wuuyo afuuse mubbi atandise okutambula ng'ali bwereere naye nga baamukwatako oba gwe kennyini gwe wamukwata nga twamulaba yatuyitako ng'ali bwereere teyalina ggaali eggaali yali yagibbye dda yama we yali agudde eddala ekyo kikyawe yamanyi ekyo kikyawe sebo yajja luli nezaawedde mbu aze kunneetonda era mbu yabadde azannya firimu mbu yabadde azannya firimu y'okutambula ng'ali bwereere naye nno wawonye naye gwe ezo firimu gye ziri bali bazannya firimu nga bali bwereere oba yali ayogera mazima firimu kyezo ze bazannya ng'oli bwereere ng'oli bute bajja nezaawedde luli eri nali bazaaweddeyo nga ngenza omunoonya ne bansanga naye nange nabigaana engeri gye yajjamu nga tewali yadde bafirimu nga yeye kennyini yaliwo ali bwereere bannange kiddu yanswaza ne mumala ogusajja gukyawe bukyayi ate nange wendi muwolereza naye kati kale singa nno nze kanzeko eyamulaba naye yonna gye yayita yonna bamulaba ng'ali bwereere nga bwe yazaalibwa maama wo n'akitegeera naye tewali atakimanyi neba ne buswavu bwa nabakyogo nabukalu gira maliriza nawe nze maliriza omaze wabulayo wano eno paati emu yokka kati eno design nga temakinze na zino gwe zireke bwe zityo govaawo nenkya nno ngenda kukomawo nze otomanyi biri ku mulembe maliriza ngende nnoge emmwanyi kale katwanguye naye maama bibadde ku kyalo bibadde binene kabanga kesi bbanga ddene nga nvuddeko naye maama yebyo nno nima omusajja nga yakuswaza nkugambye naswala nze era woŋŋamba nti kiddu mwagala oba ompayiriza naye nno mujja kuddiŋŋana tetukyalina ba mikwano kwanze mpulya bagamba simanga omusajja takyawa nze batakyawa omukazi akyawa kuba nesenga bw'atyo we yaŋŋambye mbona omusajja takyawa ntesaagala era omwagala tujja kuba tulyawo so okimanyi nti no tata nga ayagala mbu nno omufumbirwe bagende bampase yakufunidde omusajja baagala ngende ewa munaddiini yaŋŋaye ngende ewa munaddiini mwalire obuliri mwolezeeko ebintu mbu waba alinawo ku ngoye enkyafu nazo nzooze ntandike n'okugenda okusaba mpeyo n'ekimu eky'ekkumi nno ne taatawo si mwami mwangu mbu ampase gw'osobola okgenda n'ofumbirwa nze saagala wamma ndi mukulu gwani agambye nti oli mukulu be baŋŋamba mbu nkuze ngende nfumbirwe nedda omanyi ne banaddiini abo ekirungi obamanyi nze ngende mutandika okubuulira ate engeri ku kyalo nekisooka era omulaba embeera ze nze saagala yanaganye gwamanyi ye lwaki nkukaka
kijja kuva ku mutima gwo. Naganye nze kye nasazeewo naganye nze nkyagala okubeera ewaffe. Maliriza nze. Omaze? Binaagenderawo bwe bityo. Kangende nnoge emmwanyi. Gendera onnoge. Ne buno bungi ye? Bungi bujja kumalirawo bwe buti. Naku zino gwe guno omulembe oguliwo. Wano sibawo bibiri wano n'okerawo bwe bati. Bwe batyo. Oyagala eri enkole naawe y'abakadde. Sibutegedde. Gwe buleke tofaayo. Kikulu kya bino obadde oyagala kusiba. Weebale kannoge emmwanyi munnange sagala era okulwayo. Naye maama. Naye engeri gye wakomyewo ojja kujjanga ewaka tunyumyemu tuwepene n'okwepena. Ate oli twabuuka omugwa ate gwanyumala kuba tewaliiwo twali tetwemala. Ojja kujja? Nja kujja. Kale weeraba. Kale. Kataata ntumye mu mmwanyi n'emmwanyi zonna nto. Nze bwe nzira n'ekibba ekikalu saagala neekwase sirina nawe ntandikira. Temuli zengedde. Ate kano. Gwe kano. Wanji. Oddawa. Ade ngenda waka. Osoba oddawa. Ade nzikira mama. Gwe Nakato gwe. Sinze Nakato. Babiri ye? Sinze babiri. Gwani. Nze Nakato. Bagambye sikumanyi. Gwe Nakato gwe babiri. Nze Nakato. Gwe Nakato. Kati lwaki wadde ombuzaabuza? Anti munnange oyinza okundoopa. Ovaawa. Ade nina gye nvaako eyo. Wa. Eyeyeyo. Wa. Eyeyeyo. Tewalina linnya. Kale mbadde nvaako eyo mikwano gyange. Kukolayo ki? Kuzannya. Mirenzi miwala. Miwala. Si mirenzi miwala. Si mirenzi gwe. Si mirenzi miwala. Negikuyise eno mu nnimiro eno mu nsiko. Anti kati mama adde yantumye eddamazi ate kati we mbasanze ne ngamba tusoke tuzannyemu kaawo speed ate obudde ne bugenda kati mbadde nsooba nzireyo ewaka. Nakato nnimba. Nedda ne babanaalo. Ngenda gamba Naalongo. Nze ngenda mugamba Naalongo. Nedda nsaba kunsonyiwa. Kati lwaki ani agamba yosite mu nnimiro yaffe? Anti mbadde nsalinkiriza wali eri nga wali akakubo. Muno mu nnimiro yaffe twakolamu ekkubo. Bana nsaba kunsonyiwa. Twakolamu ekkubo gwe Nakato. Nsajja bakunsonyiwa. Sisobola kusonyiwa. Ombulira amazima ovaawa. Kale kankubulya amazima. Nveeyo ku kapiira neetondoopa. Ova kapiira. Ewabeera abasajja. Nedda. Nenze mbadde sayidi zeeno. Ffe tubeera waka wano ffe tetwegomba ka babeere wakoze twagala genda kasaawo. Nedda just kaalumu. Kaalumu ffe akolomu nga tetugenda kasaawo. Anti kati gubadde onoga mmwanyi ate kati nze mbadde ffe bakulu bo tetugenda kasaawe. Mubwana obuto mugende kasaawe. Nsaba kunsonyiwa togamba mama. Ngenda mugamba. Osoose kunimba mbadde mugenze eri mikwano gyo. Ati gye nsooseera. Nowano ogenda kasaawe. Ati gye tuvudde ne tugenda kasaawe. Ojooso kati lwaki osoobera mu nnimiro yaffe? Lwaki tuyitidde eri mu kkubo wakati? Nedda anti mbadde saagala maama naawe andabe. Badde ajja kunvuma. Kati tagenda kulaba. Anti pozi ngera gwana mugamba. Era ngenda mugamba. Naawe tondoopa. Ngenda mugamba. Mmwe mutwogezaako wano ku kyalo nti twayonooneka. Nedda tomugamba naye kati mazima bane ngenze kulaba bulabi kapiira naye. Ffe tetwagala kalaba. Ffe baatuganayo kasaawe. Sebo mumwebba ne mukatoyagala era ngende wa mama wo. Kale nsaba kunsonya sidda. Wambuuliza bwe batyo bannakulabyeko. Iye nakulabidde ddala nakulabye nkulabye era guno. Ate kinnyiziza kuyita wano. Waliwo akakuba. Gwakakoze. Akakuba gwakakoze. Nsaba kunene. Toddamu kuyita mu nnimiro yaffe gundi gwe Nakato. Neyanziza. Ate n'obanga onnimbye nga gwe babiri. Nedda nze n'enkizuula. Nedda. Neyanziza. Ngenda gamba Naalongo ekyo genda ng'okimanyi. Tonneeyanza genda ng'okimanyi sijja kusuubiza. Era wondabira ewammwe. Manya bumanya nti owedde. Naawe tondoopa. Obwana buno bwe butwogezaako ku kyalo. Si bwe yagenda kasaawe. Ndoba nange ntandika okugendako kasaawe. Ntandika okugenda kuba kasaawe wabeerayo abantu bangi. Nfuneyo ku mikwano emipya. Ndagendako kasaawe. Kale simanyi tobakakyali nayo n'okuba emmwanyi zo nto kanzeesonyiwe.